Atuli ku lifestyle mwebale nyo kubanga mtu gobelea hanze wa so emo nate ngabuli joo tuba tukomione program ya fe ya BNC Reloaded of course muli mtia mikono jia fe mwina nyongelo bani zao kushare ne nunji mwebale akadeke muwayo notugwe nema na fe abarozu construction kusonga zebio kuzimba kuziro msambu mnana mnana chinana mnya msambu mwe mche nda mutano na this time around nyongelo beba zama inaba gobelea BNC Reloaded mkula chama nyo na wafuna mwe chokwiga mkula chama nyo njini dara. Ya tuwebaza nyo tuwebaliza dana bao feedbacks mwena Nata this time around toka la kumanya biansi wa farimuji Bozibuchi omuntu wafe walina kantolo mkisaguno alitu wanilize omuntu wafe problem ye atubuli de chiche chumusumbua. Joseph Wangisiwa. Mbuga mbaji. Mbuga mbulunji. Jie bariko. Mkari mnai. Joga la kumanya. Chiche chiganyi. Ekiganyi ewangi makagange wakiche ekiganyi waka waluwo ewangi makagange ekiganyi omukyala no mwana kyekiganyi kyekimaze ke mirembe omukyala no mwana boina munju bakuleme mfuga omwana alemereddwa omwana kankubulireko okay omukyala gwenda soko okuwaza nanzalira omwana oyo omwana na amunsulira okay. Omwana za mukuziza ne ngamba ngumusajja ne mngambo wai yina abira wontya kanfune yo omukyala omuki omulalanga bwomanya ebyaffe ebyekisajja omukyala ate nanjagala nnyo ne mubuzo nasobola okubeera n'omwana wange nti nge mwana muto nakkiriza ne kati omwana akuze omwana musomeseza amoleza akola ki kati bwakuze obutakanya nse kati siberawo nkolera safari ne buli wenzija misango omwana ambulira bilala n'omukazi ambulira bilala mu kisenge kyogamba obutakanya buli wakawao kati wa mwana na mama wa mwana na mama choka omwana mwagala ne mama mukola ki mwagala kubombi ani gwerola bimwe chituli kubombi olozania aleto utalo kumune omwana oba mama. Mama yangamba omwana nga kafunye kabuvubuka aleta ovubuka maka gange ne bubeerawo bamugulira esimu gyabeerako buli wa mutuma esimu tagita yena yambala bubi nenganze omwana simwambazangako bubi era nze tanyambalirangako bubi omwana wange oyo oba omwana wamukuza bubi mwana samukuza bubi yawulawo kitiibwa wakati wa mwana na mama nobalekani babeeranga booluganda mukyala wange oyo kwegamba byansobera simanyi kiki eki ekiganye omusajja toyinza gamba nti tosobola kutoddanga ono twabudde ne weetegereza onna byatuka nebikulemerera ate mbeerawo nze sibeerawo mbeera safaari nzija lunaku lumu satu wiiki ne mbeerawo naye ate omwana abeerawo awaka nansanyusa era bwagamba taata egyo mikwano gyange era nga bwolaba bato banne ekyo kyekisinza okumalako omukyala emirembe kati ndowooza ate ono natudda mu kisenge nandoopeera n'agamba omwana w'omwenzi afaabye obuvubuka kibiki ne mpulira ng'ate nange emirembe gimpeddeko omwana ambulira kirala n'omukazi ambulira kirala kati ne nnemererwa okusalawo ani yaani kati kyekireese ettabbu mu maka gange kakati nkuyambe ntya okunyamba ntukeyomba mbayitemu mbadde njagala obanjogereko nabo okwogera nabo wandiyogedde nabo nga wendi omukyala n'omwana oyogere nabo nga wendi kuba n'omwana naye kati mukambwe nnyo bayinza okuvaawo abaana omukyala n'akola ekintu omwana kuba ate yaleeseemu n'ebyeddogo okay nateze waso Emmanuel mwebale nyo kwanga mutugoberera nkola ni Edgar Wycliffe Sali ne tiimu yonna ya Uganda Lifestyle kwanga tukutuusaako BNC Reloaded omukulu mumulidde ng'annyonnyola ku nsonga ezimusumbuwa ka tugambyeko eyo ayina ebizibu by'omukyala n'omwana waliwo obutakkaanya bungi nnyo wakati w'omukyala omuto gwe yaleeta waka n'omwana we gw'alina twatumanye what is the problem buzibu obutakkaanya buvaawa
kichechiganye mama no mwana kubanga bakwatagana Yoros Construction ibera wonga bulijjo kusonga zebyo kuzimba kuzira musavu munana munana kinana munya nsavu mwe mucenda mutano make sure ndipa bookinga ateogeraganye nako musoko wanga mulaga je mnazimba mu enyumba ate katuleke tulabe ebintu bino wa jebyava Ah, Mwami Joseph, oliotia. Je, tulise. Obula mbuga mbachi. Obula mbwe butio. Awaka watambula watia. Tewali karunji na kule kola aja na wachukamu. Tewana wakuchukamu wade. Joseph, na abantu. Tewali chali chichuse. Tewali chali chichuse. Tewa kulile munju. Mtugambi. Nze nawe. Mwola vye nyo. Ndabi yei. Sorry. Ate ndabi dedala munangi. Kakati. Hmm. Watu asembo kuhogira ganya, ngombuli devizipe biyari wakao. Nunga manga bitagenda bulungi. Nira. Okwe mulu kunyo kuliwo, obutakanyo uli wakati wa mama. Ni mwala urecho. Natuwa robude, nengi zako kukoro kunonyeliza kwake. Ngabe nakusubiza nja kuyama. Otio ye, chenali ninde ila. Bintu biyabili wano. Kujia kunyambo bengo tunulako wano. Bwebili wano, mpola mpola. Na ye, Binalaba makago mutufu byali bingi ari sibirungi. Oli mugumu? Ndi mugumu. Oli mwetegeko biuliriza. Nokubira bako. Mpozi gwe. Ai nokunyamba. Ebili makago byo sibirungi. Byo manya. Njagala kubira bako wano. Ogenda bira ba, bera mugumu, bina ebintu byo sibyange. Ari njaba nakapitu kwa makati atowoze njagala genda. Era ko no tabuka. Oja kunda. Nenga amakago obadofu byokalabirira mfubide no ddala na ye waliwe bitagenda bulungi bingi oyi nacho atenga ku atenga goroza bya bitufu binokolebwa biri wa olusi matobiraba kakati munange ewakao wano oyina abantu babiri babiri oyinawo mama no mwana wange no mwana ore Natenga ifa siboni wangi. Bwakedde. Bwakedde. Mukama yebazibu bukeza. Munange nange mbadde safari yeyo. Nayo we nakomiyo. Wansa nyusiza nyonyonyo. Wanfumbide kyennyanja. Ate nompapati nyumiro kamara. Nompo mutwe. Babali kusima. Nempu teriso. Bana imami ya mpome. Arikayo. Kakati mami. Edi wakima, mama agamba chini. Kiani mwalozi. Yasima bituwa mkwa alila, katono kono kena sohora. Yasima, ila yasanyuka. Ima sanyuka. Yasanyuka nyo. Nenda denja galo mungambi. Nanti mwemina zine simu za mwezi nezaba zungu. Omuku vio mungambi eti, neyanzi zabio nabi, owa yasima. Ne, tugenda kukura chini, kukudanyo. Akwanjula ebintu ngenda kwetu tata yanga asanyu semwani na yasisa we fukamira kono wansi nawe ne yasisa mwami yo sanyusi sanyusi kati mwami nange byonkolera ndi musanyufu nyo onkolera ebirungi ne mpulire sanyu kuki kumutima kyokola banangi ngenda kukolera kyokola ki kyowulira nga kyolera we tunava kukwanjula Banayi ngina kukuba empeteri gye balagira. Wanji? Ngenda kikuba. Nga nsanyuse mwami. Owulira sanyu kutu. Ngenda okunkolera. Obutuufu kyekyo. Nange ndi musanyufu ku bye wankoledde nga mba safari. Kasuku ko nakawuuse. Nempulira essanyu. Ate leero ke ngenda okufumbira. Bw'ogambye. Leero. Gayira amazima gakati. Kakuba nga nsanyuse nnyo mwami. Bw'ogambye. Esanyu lingi nnyo. Ate mu busungu bungi nnyinza n'okukaaba bukaabi. Banaye mwami kati ogenda kutwala kye waffe. Omwana wamukuliza mu mbeera ki? Omwana oyo. Wamukuza mu mpisa nnungi. Mukumukuza? Nze munayi ndi mukozi wa safari. Sibeera beerawo nnyo. Omwana oyo akulidde mu bugubi bungi bwe muterisaako banneiba bwe nkomawo bamunziriza. Kuba nyina kye ndaba wano kye ntandikirako kino. Kakati. Mama, kumasimu gano genkula bobeera nako, abo. Esimu ya ngobeeriwa? Simanyi nakumanya. Erije nagulira wajiteka waje, nga sikyagira. Esimu ya ngeri ya yomutisenge. Yomutisenge. Iye.
ate kati zine sawa ndiagala eri yenyini njajigula yatufayo baby bana yewandi yanzisanyo obalile dala mwa kati ensonge ezo nenda zikwasaganya bulungi nangi mpulirenga nkutwalidde ddala ate ne woolifa obutuufu bali nteeka wano naawe bakuteeke wano kuba mba nkuwangudde nga nkujja ewa mu kika kyo nga nkweddizza si bwe kiri mukyalo bwe kiri okkiriza tewaba ntataaganya genda kukusasula luganda olunaku lumu ali muli waka n'omwana infact nga sina nagenda wala mwatandikira kukwagala kukyala okukyala kwali kwedde wagala genda kwanjula mukyala kwanjula omukyala nga tukyaliira mu nteekateeka naye era olabawo nga munyumya mwogera ng'omukono gulaga weeguli gwe n'omukyala wetegereze nyawo kukanya nkulaba okumbuulira maama wo ne taata ayagala ki anti tusooka ewaffe okimanyi baleeta nte ente anti kyembadde nkugamba nti baagala ente mmeka kuba obusobozi mbukola ki mbulina baagala mmeka oba ennyumba ewammwe nagiraba naye teriisitede oba tusooka ennyumba Enyumba tugenda gitereza kasita sente wezi. Sente nina. Sente wezi. Nengumanyi sente zi. Olowooza lwaki nyenjeera eyo mu masafaali. Nenkola nkolerera gwe. Nkolerera gwe mukwano. Teri mulala mazima ga Katonda. Wandi webale kunaga essanyu. No. Si ye gwawo. Si ye no si omukyala si be baabo. Totudde temuli okwogeraganyamu. Era enkolagana yamwe simbi kiraga omukyala omukola waduka n'omusaba wamubuuza ebintu ebyenjawulo neyerera ejja kyayagala kitegeeza nti omukyala omwagala nnyo omukyala wange mwagala bwe baggulawo obutuufu nenda kufuba nnyo nkole ekyetaagisa mukyala wange onyire ddaba omubiri ndaba ebbiri ndaba ekisambi kyengenda okukulaba ekyonkola nsiima obutuufu nange nkulaba mubutuufu nsiima kati ndya kyenjagala naye simanyi nakumanya kati tukole bwe tuti eri yo kyekyetaagisa gwe nga gwe kuba ali nze nsogera na nyazaala wange gwayogera naye nzemba namaze okwogera naye agamba ki maama wange namaze okwogera naye nga ye agamba ki wakati gwaŋŋamba wabbe kyebaŋŋambye bagala nta ago ana inaye bananga gamangi tebasalako tujja kulaba naawe neyimirira atlist leeta abiri tujja kulaba ate tunokutwala tanka ewaka ey'amazzi eyo ngisobola tunokutwala entebe entebe teziri munju ezo nazo entebe ezakabi olowooza entebe ezo ziri mu sente nga mmeka entebe ziri mu kakaddekamu ako nja kukasobola ekirala kati tugule buli kimu kyonna ekyetaagisa njagala ewaka bandabe banki kaakati gwenga gwe nange okumpeesa ekitiibwa ewammwe naawe bakumpeera eddala ki kyebaagala ennyonyo ente zo kaakati omukyala amaze okusibukawo muwalawo gweyagala ennyo lwekyo najja lwaki omwana waba anyumya naawe atula waggulu ku ntebe ekyo kyo nkimugamba nkimunenyako nnyo kuba ndaba atudde oba kyeejo akusitamyeko ayogera abogo ka wetegereze omwana alimuwengaomuzadde ekyo kintu kirungi kirungi n'akamu naye ngezaako omwana omubuulira omwana oba kiki naye taata wangi mwana wange inamu ensonga zange ensonga ki bebi ekyakwawula ne maama ensonga zitezitegereka bulwe nkubuuza ongamba ate kale oliawo obuzaabuza ne maama bwe mubuuza naye ambuzaabuza kale ne munsobera kati sooka ombuulire
Kwa ula ne mama naba mwole tumwe katuwa luo mchalo mwulala Mama wange wamwela bila chichi Kakati mwana weka nkubuli Nsongezo zombo ziza faini Nungi nyo Na ye nze chitao Sibwe chiri Nze ya kere nchale nkusa kumsi Nkuzara Kati gwe oli mwana muto Nsonga zombo za abantu bakulu Omwana oyo akimbuuza nnyo. Soka wetegereze nnyo wano. Omwana yabogguka n'atabuka nnyo. Ng'akubuuza lwaki nnyina taliwo. Bakuba biwanvu. Mwana wange biwanvu. Ne maama wacho bwayogera mweteesa. Bw'ogenda n'omubuuza naye nga ebya nnyoko biwanvu byali biwanvu nga gwe tonnafukana oba nkugambe ki. Byali biwanvu ne mwana wange nsaba kisonyiwo kasita okuze naye naawe olibiraba naye katubere siasinze nno njagala maama wange ate ng'onyimirako matebe yogera ekyakwawula nno ne maama ng'onyimirako bwoti yogera ekyakwawula ne maama tonkuba nno ate nze njagala kumanya ndaba omukyalo omulala wandikakkanye wansi n'ombuuza bulungi kuba mbadde nkyakunnyonnyola nze mbuulira ne wano mbamba tonnyimirirako Mwana kyasobola okuyimira ku kitaawe bwatyo. Nze njagala amazima. Amazima ge gali wanga buli kanaku nkubuulira. Ebya maama wo biveeko. Gwe twala ono nga nnyoko. Owulidde gwe nazaawo. Bw'oba otwala nga nnyoko. Ebyoli bireke. Owulidde. Gwe twala. Bireke nga te maama wange. Soko kakkaneko wansi. Kubanga sirina kye ngenda kukakkana. Nze ndi muntu mukulu. Sirina bye ngenda kukakkana. Madamu. Ndi muntu mukulu ate siyina nakuyita madamu oli mwana wange kati okuze kati nkuba nzuno nkuba ati kati okuze ne mumbinabina kitegeeza onkubi nkukolimire oyogera nkolimire nedata nedda tu kakkana wansi oyogere ngo kati onaafungirwa otya n'olabira bbaawo bulungi olaba empiso zirazenze nze kitaawe yakirakunzi ntudde mbulira Ebya nnyoko biveeko. Tonunuuza nga by'otakola ki by'otalaba. Wali totegeera naye kati otegeera. Olaba otandise n'okunnyimirako bw'otyo. Kitegeeza kati naawe akafaananyi kakubi ne nnyoko bwe yali. Kuba sirina kya bbakolera. Naawe kuba akafaananyi. Olaba naawe okutte mu mbinabina se bwe oyagala kunkuba. Kati oyagala kunkuba. Saakuweerera. Saakuweerera. Kakati asambo n'okuweereza yagenda okubeerawo bulungi. Oyo ye nnyoko kati gwe nazaawo. Era gw'oba otwala nga nnyoko. Ate toddangamu kumugamba kigambo nti oba kiki kiki. Oyo ye nnyoko ddala ddala gw'oba otwala mu kifaananyi kya nnyoko. Taata olaba. Nnina okumanya lwaki mweyawukana ne maama. Lwaki ononooza? Nja kumanya. Ojja kumanya olina kumanyira ku nze nga kitaawo. Ate oba ogaanye gwe okuŋŋamba. Guno amaino gwita omusege ne mukubirira ne muka mwana wange. Njagala wetegereza bulungi nnyo. Nifeeke ebyo. Omwana yaboggola. Omwana yaleekaana. N'akinagukka wakanyamu woyawo yangataka. Oba musungu wafu. Oba namugamba mwana wange. Kiki. Kabuvubuka yakulinnye kiki oyo ye nnyoko kati gwe nazaawo. Nkugambye. Tononooza by'otalaba. Owulidde mwana wange. Ate beera wampisa ne w'olibanga nkutadde ovudde mu mikono gyange genda ofumbire ebbaawo ne bino by'oyimirira bw'oti abasajja tebakyayagala mbeera eyo nze nkubuya ndi muntu mukulu ndi muntu muki kiddemu ndi muntu muki nze yadde oli muntu mukulu naye ebyo mwakola saabitegeera biriwa Omukyalo oli omunonoozaako ki? Oyo ye nnyoko kati. Toli awo jja takuwa mmere.
Bani, kachite gezo, tani soku ya yuka. Ajato mbuza abuza. Ajato mbuza abuza. Yoku msonga, soko mburi ya mama. Tute kumsonga ya mama. Ojaga zaaji. Mama o, echatu wa urane nyoko, elabi yebio vyo tani sokura. Emela jimpa, anesi imbieko. Elanga mbwe, kanao olabo nyimigideko. Ela waliwe nsonga, nashi ya kwe simba. Wacho na mfuka amiria kwenye nina nyoko. Waliyo mulabye ko ngampeje okulyanga. Eh mbele dja kuchuka. Tejja kuchuka. Olumama wa mpisa nyo. Waliyo baddeko na ye. Na letere me. Ya wa mpisa nga nyoko ono gwe nafuna nga bwakuyisa. Akuyisa bubi. Kati oyo gobo fura nyoko. Mama wo. Teyaina mpisa. Wadenaka. Faini na muku zaalamu, na ye, katina wotani so chindaga, chitegeza chino chogendo kuja wano, chogendo tuwala makabu, which is bad. Solid. Ebyo, sibia gara mwana wangina, beira mwana wampisa, ngawe mfude kukutongo ngambona abona na awe, beira mwana wampisa, ne woliva e wangi, nogina nofumbirwa, beira mwana wachi, wampisa. Kati mama angatucha ambalanga mkazu. Omwana oyo nnyonnyola amukuba yannemerako nnyo ate nga tannatuuka na myaka egyo ambuuza lwaki mama wange yagenda nozaawo mama Joseph wasula wakabonera omunkuza y'omwana kuba sirowooza nti omwana yandibadde akuukabuuka bwatyo mu maaso gogwe taata w'omulamba munnange tuzaala mibiri naye emitima gyo gyanjawulo kaakati mwana wange Nsonga zino zinsuse wezani komi. Nena zitu wala kugombolola na ye konne simbieko onkubye kale kankuvire. Gwali manye ensi yeri kutwala ne mpisa zo. Nze nkutadde gwamanyi obogenda wa nyoko. Nze mbatadde. Nze mwina okungamba lwaki mwaya. Mwe mumanyi nenze. Kakati ngako omanyi. Omuzadde asigala n'omwana waka. Maama omuleso muwasizza. Aino kubanga alabirire waka. Mukyala wo mukozi. Bino byo nagikola. Ye mukozi. Muwala wo nalabe kayagala nnyo essimu. Omulaba ku ntebe wo nga yagala amiriza. Okumanya neewunya omwana ono. Yagala amiriza mu ntebe. Obo omulaba wo. Nyina yajja. Owulira. Nyina wajja. Namuga mundange lekyo mbadde nkusaba. Ngendelako kuduka. Njagala weulireko ebigambo omuwala bye yaddamu nnyina. Mama nga weebase bulala. Gwe obuzibu obusanze. Tomanyi toli mwana muwala. Mwana bawala tosaana kwebaka bwotyo. Yana abaana nabo bonna obuulirira. Kale, kasito oli muwala. Mbadde njagala kutumako kati. Ate biki byagala kumpi? Mbadde njagala, mpulira ndi mukoowu. Sewulira bulungi, mbadde njagala kutuma wabweru ku dduuka. Nijjo nze nkuletera by'okozesa. Nze amato nsesa. Inze nina ebyo konsaze mbadde ndi bize wano naye nze nkuleetere gwe byoyagala
situka gwe nyini we kumanya kumanya ugende we obiere tere gwe ngabwe ngabije wokola nange nyine ebyo kola ngabwe bogamba ya mwasamira ya mulekanira ochulira namulangira namukama nze bwe ndi bantu sokola ebiri mulikola jaba wange bino bakuwasa bikola abikuli okimanyi nti omwana yagana ogenda kudduka yala kikulazeeko wantu wonna n'omutuma n'agana ogenda anyway omwana oyo simanyi nze ebiseera ebisinga sibeerawo ziramu obubi ndi mama wakuzaala nze mama eyanzaala mumanyi ng'ogenza okwetunulatunula ngaosobo zaala omwana ngaza nkufaanana abuna obufumbo obuwona bbaawo genda ebweru obyeretera mufumbire mulye nasibye wano nga nfumba nga nkola buli kimu nze nafumbye nze nayozeza ebintu navudde mu ngoyi nenkola kino nekola kiri nga weebase munange okimanyi nti omwana gw'oyagala ennyo gw'otendereza obulungi yagaana nyina okumutuma nabiwulirako k'ebyo nyina yabiŋŋamba naye ate era wessaali akaseera akatono yagaana nayogera ebigambo bingi mulabe bwamukinagguseeko ali ku maama amboggolera ne nkyewuunya nga bwe yali akuboggolera nga tobifaako bwe yaboggolera maama we wano kati kutumako nako era kikakatako olemere n'obikole kuba oli bbaawo nze ndi nange bwe ndigenda mu bufumbo bwange ndirabirira owange kati emmere gye nafumbye togirye wafumbidde mwami we sinza n'ebintu fuluma obyereeto era bw'anajja jasiima gwe sinze oyogera bubi tonkooya n'amuvuma ngaali ng'ali ku mwaza asensula mu muganda we ne ŋŋamba yi omwana omuwala omulungi bw'ati yeneyisa gyeyisaamu wetegereze muwala woyo yo embeera ze omulaba ng'avuma nnyo ate biki byagala kumpi kadde njagala mpulira ndi mukoogo seewulira bulungi nade njagala kutuma wabweru ku dduuka lujo nze nkuletera byokozesa nze amatonsesa nze nyina ebyokola nsa nze mbadde ndibize wano naye nze nkuleetere gwe byoyagala situka gwe wenyini weekumanya kumanya ogende ebweru obyereetere gwe ngabwe nga bulijjo bwokola nange nyina ebyokola nga gwe bwogamba munange mukazi wattu wayitawo akaseera mukazi yatwala obudde bwe n'akubuulira ku nsonga z'omwana taziggamba yaziŋŋamba kulabawano wamuddamu ki ne muga tekisoboka naye nze muwala onaku zino sikyamutegeera atakoze eki naye engoyi zayambala naku zibuuziramu ate zibadde ki olugoye gwabadgwayambadde ebinzi walulaba okwoza eggulu iyo omwana oyo nga ate yayambadde bulungi mpozzi nga gwe wakirabye bubi omanyi mmwe n'omwana oyo waliwo byensanga nga sibitegeera yayambadde bubi nze ate ndaba yanyambalidde bulungi teyambadde bubi olugoye nze amugulira engoye kati yayambadde ata kubanga namugaanira ddala zino gundi zino zemwambala ez'abavubuka nazimugaana era mugulira biteeteeyi otyo ebyengoyo oba olaba abadde ayambadde bulungi katukiveeko katukite kingoyi naye omanyi oyo omwana takyayagala kukola emirimu gye nawe mpozi ekyomulimu nsobola okukkiriza naye omukyala labayo omwana oyo omanyi abavubuka kati kabuvubuka yamukolaki yamuwagalawo omulaba bwe wadda ku simu bwakolaki naye omukwata nga mpola ye mwana yekka munaye gwesimulinaako obuzibu naye kati era nze muvaako nenekolera emirimu gyange gyonna waliwo ensonga nange mukwatemu ng'omusajja naawe olina omubuulirira nga gwe ng'omuzadde kwakwanze wemugamba anyesimbamu nange se bamanyi okunesimbamu omwana oyo mujje buto naye waliwo ebigambo bya ŋŋamba kati awo simanyize we sibeera mubeera aba babiri ambuuza ebibuuzo naye
njia muka nsori nga mpura mpura nga mwumanya ba abana ayo nga yakatani kukukuku ubi nange ke mwini wazana simanyi viti katinze na mweso ni wana wabula chobo kola fuka nabigumira jela nabigumira fuka nabigumira uba ulida mchara ngu nzo njagara omwana tajia kwa ukanya nani na sobola hiba na imwami nga kwa gala kubaka kati sisobu ye mwana kenyini kwetu ina tetu nazara wafi tuti akitenka nyangira kwetu mbwe ayo tuja kuzara tuzara abana na yoyo mawagari mzinange mwuraba kwaya kuriga ani yeye nkugambi ya kurira mikono jangina ye kati nga bwe nkugambi nti kabuvubuka ekira bikonawe te wamugulira ngulunji mugulira omwana oyo gola bamugulira ulikana ko yira nokukabya mazigaze gola ba banaye bona wange muwana oyo gola ba tuchite ekyo mwana katuchijeko kasito njagala kasita nkwaga tisoboke ekyo wagana okuliza ensonga za mukyalawo nenga byakunyonyola byebino yagamba mwana mutumi nakola ki nagana wabira bange byo lubalato ebyesimu ebyasooka ebyesimu ebyo simanyi sigara ku omulaba tuwamufaako kwagala nnyo ate n'omwana mwagala kati nze nakolere ki simu obuzibu oli simu jawo oli mwana wange era wanzanga naye nga mazumu zaala naye ankoshoninga nambuuza kyekyaleetawo enjawukana ne maama wange nenange nembula ekyokukola ki ekyokumuddamu naye nga bwola byakkola nange nyinza omuyita obeerawo tubeera ffenna ne mugamba owaayi jangu ondeetere wano ekintu nakulaga nti ali kuki ali bize ku simu naye nze simukwogerako kigambo kibi naye naye mugamba ekigambo eki olikula naawe n'obazaala obikiraba naye ate nga sikolima mukyala kyekyo ffe tugende mumaaso omwana muleke mukanye bulungi waba aganye ndoopere omusango nga bw'ogundoopedde nze kati ngenda mulaba twogere yakwambalidde muli muli yali ayambadde ekiteeteeyi kyokka nga mataku gona ng'olaba gali kungulu ati amanyi okubeera mu ddiiro ng'ali ku simu anaabeera bize ku masimu essimu yamufuukira ekizibu takyategeera mukyala kyobaolaba nze kati ate sikya saagala namukuba kubanga agamba onvuma olw'okuba maama wange si yali mumaka ebyo byaŋŋamba olw'okuba waleeta maama omulala kati gy'oyagala ntegeeretubiveeko ebyomwana byesonyiwe kasita ayogera tofaayo oli ku birala nja mukansolinga bulungi bebi naye fuba okulaba nti ofuna olubuto naye omukyalenjinge omuzeeko naye nze mugamba ekintu eki kimu naawe bw'olikula oli bazaala n'obabonyabonya owulidde mukyala veeko venga genda mugulire kasita naye nga kwagala mu butuufu nnyo omwana takwawukanya nange faini wamusanga muzadde naye omwana takwawukanyanga nange kuba nze ndigaawo kyonna ngenda kukola ekisoboka kyonna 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 ngeera bwe twayogera ne tugenda ewa maama bikibiki byonna lwakuba munange ebiseera ebimusibaawo mbaleka babiri sibeera safaalinamuvaako akola kyayagala nze ebisinga mbyekolera akulaga akamanyiiro nze sikyalikooli ate bwe mugambako nagamba oyo maama bwajula emmere oluusi tampa wangi kati naye mwami naleta sukaali amukweka mukisenge naye kaakati lwaki gwe sukaali gwengula omukweka omwana mu kisenge wakusaba sabbuuni ng'ayagala okwoza toyagala mumuwa nze yabiŋŋamba nze ate mbeerawo alina emize emibi nze sibeerawo nakukyalo wanasimba asiiba ayombagana n'abantu ng'olusa ng'alwana n'abantu nze oli mwana yansobera munnaye waliwo ne neighbor eyaŋŋamba nti omwana wo munnange afuuse ekizibu afuuse ekizibu wano ku kyalo era esaawa yona ojja musanga ng'oyo ng'ali mu kkomera bambi mumusonyiwe era neighbor namugambye
omwana mukoleji banaye mu musonyi we naye ngenda kudda yo mukoleji mubulirire olaba nazi safari ne wetoke nagamba sina manyi nenga simu abagendo didi kati mwana kikaki oyo nange munenyango omuzadde Walika tumuleke. Nase mugamba ko. Na yu mwana simanyi. Mukama Katonda obaya mba chichi. Nenyi na bwa atyo nno mama. Nenyi na bwe yali. Gulozo yo ebikolwa byakola byonna byonna. Olaba nanga nesimba ko mchara. Nanda kati akute mu mbina bina. Nze kitawe yakera ku machane Musa ku nsi. Nojo mukolimira naye nga atito sobola. Nojo busungu nga kukuta. Nojo mukuba oluyi. Olukubale gobubere namugamba kwe webulirire nkubulirire ekimala naye wekiba kiganye ogenda kutuviira kati natandika okukaaba obuzigo obw'ekirogo nti olwokuba maama wange si yakufumbira si yakolaki mumbonyabonya ne mubuuza akubonyabonya atya sukaali mumukweka omunyo mugukweka naye nga mukyala twogera amazima omwana oyo olivaawo Omuyisa utya. Ngatogera mu bantu. Ze muyisa bulungi mufumbira chai nga yebase wali. Akwa kwa kwebaka. Abera yebase wali nga ali ku masimu ge nga seleza masimu ge. Ne nkola emirimu buli kimu kyona kyona ne nkimala nga yebase. Kati kwali mani. Mbadde mani ge wali mubuli. Ati nga nze ekimu lukulo mwana omuwala esimu yaki. Wanji. Eyokola obwamalaya. Nenze nakisirikira ng'omusajja. Wabula mulabula bine ngamba kati ono ani gwakubira naye ate nange nyambako bwebe iyo teriiko yampa enamba ye mbu ye enamba yange dadi nange nenkubako munange neyani ngambo wayi kati gwe oluusi nkuba essimu naawe toliiwo oli mubiyungu ofumba oisimu ogireka mu buliri ne ngambo wayi kankube ku yono omuwala yabeera bize era ngenda okuwulira nti Mama, bawa kuyita. Olwo nekolaki nekuuliza. Kyekyo lwaki namusonyiwa ne ngambo wayi simwabeere naye. Nenga, amazima ga Katonda simanyi na simu gye yagijja oyo omwana. Ndaba bulabi masimu. Obuvubuka, waliwo obuvubuka obutera okujja wano. Waliwo obuvubuka osanga beekulula nga bagenda. Nenga nange, buvaawa. Ate mmanyi gy'abajja, nange simanyi. Nange simanyi nze munawe sigala. Nga bajja wano mu maka gange? Bajja ne babeerawo nga bali ku masimu nga beeyogezaayogeza nga boogera obugambo. Njagala ombuulireko omuvubuka omu gw'omanyi gy'abeera mbalumbe mbagambe ekibaleeta mu maka gange kiki? Nze simunyega kyayogera naye. Kwegamba yafuuse mawaggali. Akola kyayagala. Emmere alya? Alya buli. Bwaita wakaseera. Mm-hmm. Nga gwe taata azaala omwana waita muwalawo. Si bwe gwali? Bwe gwali. Wali omugamba ki? Mubuuza bye baŋŋamba bituufu maama wo byaŋŋamba bituufu oba si bituufu. Weesirikire. Wamuyita waawo mwogeremu olaba enziramu gye yakuddamu. Mwana wali taata. Oli bulungi. Nze taata ndi bulungi nnyo. Obulamu bweyagala. Neyagalira ddala mpozi gwe. Nange neyagala. Munnange nakava esafaali naye. Nina bye nnawulidde. Naye tebyansanyusizza. Nze. Ate biki taata? Munnange. Oba nkutandikirewa. Maama wo yangambye. Tebyansanyusizzaamu wadde wadde wadde. Ate yagambye biki? Nze nno nga sirina buzuuna maama. Oba teyakugambye biki? Bannange yangambye tokyayina mpisa. Oyogera bubi, omuddamu bubi, weesibeera mwana wange. Naye maama w'oyo mukwate ng'akalira k'omwana. Kubanga munnange gwe waakakula oliggi. Ne maama wo byangambye mu kisenge eyo gwe. Tebyansanyusizza wadde. Taata naawe, wagamba nti neeyisawo. Taata si gwe wankuza? Kitegeeza bwe mba neeyisawo byalinga agamba wankuza bubi. Sakkuza bubi, sakkuza bubi. Akati agamba nnyina ebisembi. Bannange,
bueno vera amas angambi inabo ovubuka bujja one we kungayo wa nawe nyo mikwano jange mikwano chije sa kugije sa kugamba mikwano njina negwe kati mikwano jagaza ache jitakuzimba kati no mama tata leka nkubulira mama chira bikoba kala aka ina mobizi yogera na mpola mpola kupanga ayizo kutuulira kati ye mama rabika owa kala aka ina obujja Do it you call Garacho? Good morning, one. Catch a thing, what is Quagar? I don't want to get the Kuganda. You never call up Nakuraganti, Mamma Kurachi. And why is that? Biadimu Yachi, Yachiro. Young man, give what? Can you call it in a ye? Tatuida? To get in pora and pora. Young man, O Yambara Bubi, O Yambara Bupari. Simani o bisikati, simani o bisikati buno o wamwe buno. Tatengwe siguazi. Wachi boyamba la bubi. Tatengwe siguazi. Echo kubiri. Nangamba, bwa kutuma, ngoli kusimu, obo yogira kumasimu gamwe, obo yogira nani mwana wa, ingato yogira nangi. Tatani nemi kwa, tata kusimu yoi nako mama yeka? Sina kumama yekana ya mikwano. Mbako na mikwano jange nga tunyumia nga tukwa. Nzate mama singana wali na mnyiziza. Singa nde mwetu onde dada. Nesina wapu mnyizi wapu naka. Netata mnayi. Sigo wangu. Katichite geza ya gala kunja iso wa. Ena shida vikanga. Na hito lezi na oziraba. Zomna zomna na ziguli labu kwe. Oziraba. Chiche chikole mtu wana wangu. Wachi. Uwe gumba. Uwe elidore, enodore. Zomna okuzo. Bakwe goma ni kucharu kunonga, na yegwe, wati mwazisa bubi. Siba mungu, nile nyambala bende bende, biyambali ya mungu sifuruma. Ya gambo yambala bubi. Sigwa hile ngoye? Ngoye na mugambi. Tuogire mpola mpola angata ulira. Na mugambi, umano yunga za mungu hile ngoye. Kati nzonga chi, na wengu hile nzonga. Nzonga chiri yao. Ome ngoye zata ya gala angu hile yu. Ya gamba. Watu wala chigambo cha amu walau. Nawe nuloza ati mamwe akulachi alimba. Oju kilabu nchi gani. Wete gile zao. Afumbe mire. Okay. Ne wakugamba. Kato rumu agenda mama ukuntu meshtufu. Nga nkoye. Ne mga meshtufu mama. Obo koze murimuchi. Nga nkoye ya mii mtata. Mama ya gati sikula mire. Ati nze sibira. Kati ya kulimbi. Uzembe na safari uchimanyi. Kati ya oba. Nze sima ina kumanyi. Nze tata nze mama sima ina akobisi mtata. Sima ina akobisi. Na ya ati, mwena kumye uo, ne kugamba, genda wa guru, ochime toke di nalese, wangambi to ina mani, nga mani mbutufu, okoye, nga genda, yonda ya vingambi, na gambo yomwa na nuna musobora, buya ngambi. Kata ya gala kumchaye. Ne mugambo mwana oyogora ba, sisobora mucha wa kubanga ye mwana wange gwini na mwusi, sisobora mucha wa, wabula, mkuatagane, Chanti kati atani sokuwa ganyara. Ae wokuwa ine nyama. Ichi. Mze tata. Ae mkwa nejija wano buli waguro. Kaita tata kubuli. Mze maa moyo mla. Mkwa nubwangi. Oba yes mkwa nubwangi simani. Kati yo gerengo eze nyambala. Kati nyamba debubi. Sitambula. Wautu yamba debubi. Nsono tambula nininda unawe inja gala. Wautu yamba debubi mwana wangi. Katino yebi yebi mruma. Mtu yamba la bubi. Nyamba la bubi. Wautu yamba debubi. Yangu wetu lile na wanu kubanga. Mze mkumalile yo. Kati yamba de nina neje endaga. Chitegeza ne wenti ntuka. Otuka. Na ye. Katino yenga anye. Kakati chichi. Wecho uli ya mutima chafa. Kubanzi. Sisobola kuchawa. Hali katoa njaga la buwagazita ya nsima. Ningamu msajja tahata ataswa na kuuliza. Yanda ningu kwe lalikia ningamu katoa ni msajja. Wandiwa wabu nafuma kago. Mbubango maitu mcharo mwangala. Ngano mwana mwe mzala. Luwacho mwana osuko kuulize ensonga zo kusinga. Obidabi? Atenga ya kusanga na unge. Tewambanye. Mkaza mtuwamani, mkaza atakuzade. Neda, tu chikomenti mga keti atenyo mwana wange. Kala atama wawaya gani enti na mfumye. Tewa mfumye. Yoba na mnyomi. Na hii wankala nyoma. Tonyiga nyomu wana wange kubanga. Echo kunyoma, chibi.
tumunyuma ne simu eno ubanga sawa yakola milimu nze simu simaje wajija wabula yangambi walio wavubuka mbikana kubajia makaga ngeo wa tata kuchaino mbanyi mkwame jange na ye mkubuli na uolifu noru buto nze nawe guwama ni atenga njele njina lwa mbe okuze wawuli okuze na ye mkufako na ye kuolifu noru buto mwogo wavubuka mbangaba oye mama ya gala kuncha ya tasogola kuncha ya na ye nze guwa geno kumpa gahedi manyeti ulijua bangamba jebili na hivu ulimaliliza vya nkusomesa vyona vyona ndigamba a kati esawa ya lero okuze na ye nzo manyati ebyange nze ndi musajja mukambwe katata okobede byano byagani sibikobedde nze nkwagala nnyo ngo mwana wange ate tonyigira nnyo owulidde baby tonyiga nkwagala okukamala naye oli byangamba ate naawe ongamba birala naye angamba birala naye tumuulirize bebi tasobola kuntabula naawe yansanga fena yansanga naawe tasobola kunjaya ate naye mwagala weewuunye kati okumanya muwala otasibazi kweya bwe wamugambako omanye omwogedde mwogeddemu ng'omwana ne taata mumaze Omanyi kyadirira tewakimanya kati njagala weetegereze bulungi nyawo oyo ani simuwalawo oyo sinyina yamulumba n'amusesebbula nga omwana yabuuza maama we lwaki yamuloopye wo ebyo nabyo nabiwulira wabimanyako yabimanya Wagenze okulaba bwono gano gamba daddy kino kiri agenda kwata mugga nkubo banfulu Inzo nsasa wagenze no mugamba simanya biki Inze no Ojja ndowooza nti wa mugambi agenda kunchawa oba ngambe fuluma gwosigale Yegwa jjo fuluma ate nze nsigale Ate gambo byo wa mugambi Namugambye. Tumanyi amugambye. Pali mwana muto. Wetagisi okubulirira. Ye sinamugambye akubulirire koko. Zala ababwe bona abulirira. Zinengo edadi wange yazingulira. Bwono zala nga nabo bagulira emigandu lajo. Byoyagala bambali. Guno mulembe mpya. Buli kimu kijja. Kakati omulembe gwammwe gwagenda. N'ebigandula. Gonde gujja. Nabimanya nabimanya ako ebyo wetegeza bulungi nnyo eyo omwana wo olansa okulaba emisajja emituufu olansa okutegera ŋŋenda ndabalabamu olansa okutegera otalo weruva ewaka n'obutakkanya webuli omukazi akanya kulajana nyamba tokola ki namugamba si kibi Just nali njagala kubuulirireko we si kibi sa kimugamba mu bubi na kimugamba mu bulungi ng'olaba gwatandisa okuwa amateeka mweno ennyumba olaba n'emmanga yagafuluma kati olwoggu ekyogamba osobola okunfuluma ye kennyini ogenda lemerwa gwe nga gwe otambule ofulume nze nsigala maama wala natuuka Wano nze sina jendaga wabula gwa agenda ofuluma. Kyogamba agenda kuwasamu gwe. Nyabo. Otusana okumpe mulabu otyo. Kitange gwenda banga kitange. Are tweyagale. Ejo emyaka. Tofayo. Wetegereze imagine. Omwana ali kuma tovuma kozesa okulya hongo vuma mukyalawo. Ebiyawo simuvumangako era mwayo beranga nsonga za zili serious labo mwana chi yamukola wete era bikagenda kuwasamu olabe ne simanzo okufuluma wabwe olabe ne simu kufuluma wano natuka sina je eri mwana nabaga masimu manji abasajja abaluji abende gendo fumbi abanyirira soso yokati goba sinanira wanajja kubera ate ndi wa wano natuka
No mutunuli na maso ya muruma. Sili na jenda gabani. Eki nerali kiliza chimu. Obo mwana ya gendo tuwaura. Oba nja ukanina mukazi. Oba nja ukanina mwana. Kagamba ndia uundi biyangi. Mwana, omwana ya gala njina kumuza waka. Bulika seda avumu mchala, auza chimoja vahu jagenda. Mange ya loku na makakaka. Evi na vyombi uli, lalua kubasivira. Oh. Kati mzee, njaga la wete kiliza nyuma na walala. Mutufu, usanga ono mwono manjira. Ogameti mm. Musei, mwani mbeze. Mwani sebo. Watandika diyo kukiriza mwalao kuingira mtisengecho. Mwalao ange. Nga sina bera na mchalo oyo. Ila tuwa itusula fena mtisenge. Katingina kuuze chibuzo. Orunaku mwalao liyajia mtisenge na masanga mwilasi. Gwe mulambo wale ukula wale chukozeko. No ingira mtisenge cha mama wane chitawanga wilasi. Orunaku nangi na mune nyamuko. Na ye. Alo, tata, chichi. Njaga na imi tuwa aleja. Na ulimba kati o ingira nga toko nkanya wa dene ukongona. Ulo tata wange, wema ina che muagaze la nino kujane musaba chenja. Esho chizibu chie, chikule tabu e chitio. Na tata olaba. Wema tata zinyaga na imi tuwa aleja. Binda kumpulirizo mwana cha ngamba. Kati kwa chita kongona. Esho kongona chive, kuwano ya kulira, ilawe mkuliza makagano. Kula chino mwana chiyakula. Yajia papa. Napa kunkana. Oulida. Teli chamara mumanyi. Yala kwa gazachi. Omwana oyo. Bwaja mchisenge ina chizibuchi. Ya ina chizibuchi ngaji. Chari chizibuchi echo. Ya ina katete. Kaya gala okugura. Oluna kuoro. Nenga. Aya gala ye mitwale ebiri. Kuluna kuoro nyini. Na ye. Kecha mudumisa te yakonkona te yakola chi na era namukansolinga nemuka lwachi bu yakonkona omuchara bu yasitukawa ngabo endaba okunenya omwana lwachi wayambalira omuchara nawe omwana omukuziza bubi alina okonkona mama nawe leka nzola tata wange mwemba nache njaganga ngudeke chizi alina okumpe chenjagala nga senta atimade nzamukuru nchara batatu kazi echo kanga chiveko wabali ne chizibu mwana tsingalwa kwa kukabingi tata mama njangua mafe tuogere njagala yemtu aleje ni nawe oyukira bubi eko mwana mbundi ate njogera bubi ntya gwetula bantu nawo sibyagalira dali ebyo sibyagala sibyagala omwana wabali ne chizibu kati gomanyi chi ngabu omanyi chizibu chi changamba chizibu chi oyo cha anti gomanyi chizibu chi tana chizibu cha anti wacha ziwani e wachi tawe yogedde bulungi ata yogedde bubi angambi ayagala ye mitwale eji waliti yange ye eriruda lwachi wa mwambalira obutufu nanonya waliti mpo mwana esente omuchara nga wale tia jikwezi. Siya ya nisonge nzingo kuwe nkuru. Na inga, nisonge nkuru yali yachi, yali ya sente. Ati mbuzi. Ni hati. Nwacho omuchara buya kugama ntisicha abu kunju fungagama omwana, titoji yanga mchisengo pakunkana. Wamula ganti vya ogeda vya achisiru. Omuchara. Kale vyo vivao. Walaba nti, olitafari dene nyo, mkuchanka lanyo ama kago. Nti omwana wamwe bedo. Atenga sichi njagara. Leka mpa waleti yangu. Mpali zenaba demu wabaziri ludawa. Sima ina kumanya. Ante umwana ya kusinza amani. Na singa no mchala amani. Ereche luchu no chaisa uwe nyo mchala o. Natuka no kulu mamudilo. Kuwa papa noja. Ichamara mwa nge chukule se mudilo kuwa mwana mituwale mika. Agena kukula rugoi. Mwana wake. Obadoga. Tata nyine chizibu. Chachi mwana watu. Bata nende nina kagole kenyala vi. Kamtu waleja. Katinenga manino kujene nga mtata ambesenta. Ataka goya kuka sanzi. Ugole ilo. Nga koya gada. Kenja gada. Kati mwana watu. Nga siri burungi. Nenyo kumulese mchisenga. Yomba vitiba na ye. Omukai ulisi maina kumanya. Kati oyala mtu alebi. Mtu alebi. Joka. Joka, funa kagoya kukenja katinja kunyuma. Bogan. Ele kulimba dinyambala jiro, katingeza kunyuma.
Kati emitwalo ebiri kye kizibu kyo? Kye kizibu kyange. Bw'ogambye? Banne kankula emitwalo ebiri naye. Maama wo simanyi nakumanya. Wali kiyanga kikwese naye nasigazaamu naawe era nga obumanyi omusajja. Nesigazaamu ebiri gyange kino. Naye kati ngenda kusiiba njala. Ate mbadde nkerekereza ng'omuntu. Nayanziza taata, leka ngende kagule. Ngenda kushyanana. Nze kansiiba enjala.